Timu miti ebiri emmanga natambula nasookera mu muddo omungi omuziyivu nga yenna yeebasali mulimu nnimiro ye yazimbamu ennyumba ennungi nabugazi naye gwe yagiwa eddyango we natuukira nakonkona bulungi naŋŋamba yingira kateni neziwenjula emabega nayingira nasooka ku mutala we yalima ebijanjaalo bye oli yabaza ekijanjaalo mu nnimiro ye yalekawo ekkubo wakati omuntu ayita yonna yali yoyota liseerevu otambula bulungi ebigere nga byevuga wenna noonyumirwa ennimiro makatikati yalimawo amanyoni amanene amanyirivu nazaala weebala okulima kati eno gyekoma waliyo ensulo nnyingi ezifukumula ziyiwa amazzi ekitalo owooyagalira okuwonako obukonyi eriyo dinga lyeyiwa wenna noonyumirwa zaama mu nnimiro ye yateekamu emizindaalo giri egikuba giyimba obuyimba obunyuma ssebo ngeno bw'olima owuliriza ne ku myuziki n'olyowa omwoyo alonnanyumirwa nayingiranga wenfuluma wenneeyongeza ku lw'obulungi bw'ennimiro gwe nakyakala nayingiranga wenfuluma wenneeyongeza ku lw'obulungi bw'ennimiro nazaala ow'ekitiibwa maama weebala owunda bingi by'omanya owunda naye maama wawunda ennimiro kale teyakimanya nti alambula mutabani nange sakimanyeera tinno ndi muyamaama era nakakasa nti abantu abamanyi owunda be babakula mwabato omukyali wale era mubyewale musooke munoonya abakugu babatendeke nammwe mufuna okumanya ennimiro yo kyo ky'obugagga ky'olinawo kyeweesiimisa fuba nnyo kiyoyoote kuba abapangisa baagala nnyo ennimiro tuzikiza muzikize ono.